olunaku olweggulu omukulembeze w'eggwanga yuli kakutattibwa habula yatadde omukono ku bbago erikugira ebisiyaga erya anti-homosexuality bill 2023 ne lifuuka etteeka nga kino kirudde kirindirirwa bannayuganda okuva lwe yayisibwa paalamenti omwezi oguwedde kati bannaddiini ab'enjawulo bavuddeyo ne batendereza omukulembeze w'eggwanga olw'obuteetiirira n'ayimirira ku buwangwa bwa bannayuganda ayimiridde ku mulamwa gw'eggwanga lino for God and my country tumwe bazulu obutekkiriranya na busente bw'abazungu ku bwesi bwabwe integrity ne ku bugumu bw'omutima kati bwakakasizza era yabasirisizza alaze nti eggwanga lino lyakkiriza nti empisa zaalyo zaawukana ku mpisa z'amawanga amalala culturally we are not the same wabula waliwo amawulire agatandise okuyitingana nga we waliwo bannayuganda ssaako ebitongole by'obwannakyewa ebyalaze obwetaavu okuddukira mu mbuga z'amateeka nga bawakanya etteeka lino nti lityobola eddembe ly'obuntu Reverend Samuel Monga akulira okubuulira enjiri mu balabizi bw'ennamirembe ssaako omusumba Michael Kyazze bagamba nti bano beetaaga okuboolebwa sinakindi obutasemberera n'abantu ddira kintu ekyasaanyaawe emugigi mulamba ensi namba n'otandika okiwagira mutugenda simanya mu kkooti kitegeeza bano either babirya oba babenefitinga oba be baleese akatwa mu baana baffe measures ze zikola ku bantu abanyweredde ku bintu ffe bye tulabaka si nnono era nandibawagidde kubanga baba beetaagana kuyita mu bakulu b'amadiini gaabwe mu bakulu ba tribes zaabwe bafune mu luzungu tukiyita reprimanding okunenyezebwa ekika kituule kibanenye okutuswaza akulira abalokole mu ggwanga Dr. Joseph Serwadda awakanya ne sekookanya ebigambibwa nti lityobola eddembe ly'obuntu ne baddiini abalala bamuwagidde nti eddembe lyo ery'obuntu siri ya kutendeka mwana wange oba muzukulu wange kuyingira bintu ebyo so tokirizibwa kuyigiriza mpisa mbi mu society yange olw'okuba olina eddembe buli muntu abaako walina obuyinza n'obuyinza bwe we bukoma kati n'eddembe ly'obuntu liriko we likoma tetoyinza kuŋŋamba nti ddembe lya muntu omuntu okusiyaga ng'ate ffe tuziraba ng'empisa embi kati empisa embi tegiyinza kufuuka ddembe lya muntu toyinza kuwandulira abantu malusu mu lujjudde ne tugamba ddembe lyo visa basazizaamu n'abala bagenda kusazaamu ye basalizeemu ddala we can be without you tekitegeeza nti okujja mu amerika bwe ngaggawala nsobola okubeera mu uganda ne ngaggawala nsobola okubeera mu uganda ne mba n'amagezi obugulwa bw'essavu tebukuliisa kovu tetugenda kulya makovu lwa busente bwammwe abazungu ensonga y'obuyambi buli omu gy'abadde asimbyeko essira bannaddiini bagikubyemu ebituli nga bagamba nti basobola okubeerawo nga tebafunye buyambi bw'abakyeruppe twasente that is rubbish bayibuli enyogera mu zabuli 24 nti ensi ya mukama n'okujula kwayo era nja kubategeeza ffe tuliwo ku lwa busentesente bw'abazungu tetuliwo ku lwa buyambi bw'abazungu tuliwo ku bwa buyambi bwa Katonda lwekyo abalwadde ba HIV abalwadde b'emisujja you don't need to worry temuteekeddwa kweraliikirira abaagala okutuyamba nga balina omwoyo omulungi bajja kusigala nga bakyakikola abaali batuyamba olw'okubanga baagala okuyisaawo obujega bwabwe n'ebibi byabwe abo bajja kukola withdraw ekyo tekiwakanye bajja kukolayo n'ebisingaawo obubi guno si gwe mulundi ogusoose etteeka lino okuteekebwako omukono ng'ogwasooka era waaliwo abaddukira mu mbuga z'amateeka kkooti negoba etteeka lino ne liddayo mu kibi jjamiru kyabasinga Delta TV amasukkulumu